kansala wa Kigungu Parish. Yes, sir. Ate deputy mayor. Wow, sir. Yakola ebisanja bimeka? Biri. Emyaka 10. Naye muvunanyizibwa ogw'enjawulo. Bwe bali kujja ku programu ya kuyita The Rooftop. Etegekebwa Entebbe 1. Yatula ne interviews za mu kaseera. Tweyama tujja kuweza bannabyabufuzi ate mu ngeri zonna oba tufayo ekibiina kya byabufuzi kikaki oba ki sense okulaba nange nsense nnyo okubasinkana aba Rooftop. omwami Sekyondo Grant ebyobufuzi bw'Entebbe. Okusookera ddala eri abatulaba bana Entebbe 1 ne Rooftop, amannya gange nze Richard Sekyondo, kansala w'omuluka gw'Ekigungu, tuyita omuluka gwe tuyita the gateway to Uganda, okuba muri international airport yali Uganda ayitako eyo, ate era nga nze deputy mayor w'ekibuga kino eky'Entebbe, era atwala ebyenjigiriza ebyemizannyo mu tekinologiya. Nze natandika ebyobufuzi byange eby'ebibiina by'ebyobufuzi mu mwaka gwa 2001 era nabitandikira wano mu Entebbe. Awo nali nga nakamala siniya yange ey'okuna nagitula mu 2021 nentandika active politics, era nga natandika ng'omuvubuka owa Uganda Young Democrats UYD olukogo gw'Ekigungu 21 paka 26 2011 era nali nkyali mu bukulembeze bw'abavubuka obwa DP ate nemperezaako n'obwakabaka bwa Buganda mugombole no mituba 5 ng'omumyuka wa Buganda Youth Council eya mituba 5. Kati 2011 nenesimbawo nga kansala akiikirira ekitundu kya Kigungu Central ne Olodi Entebbe ereve y'eggombolola era nempitamu nenatuuka ku ggombolola ne bampa omukisa okutuula ku executive committee nga nze secretary wa production and social rehabilitation, nga nze ntwala ebyo ebirimu groups z'ebibiina bakola emirimu banekolera jange community based organizations bano bakoze groups nemmalawo emyaka jange 5 kati ate nenzijja ku level ey'omuluka nengenda ku municipality ku lukiiko lwa meya enatuukayo ne bampa appointment eyo kubeera deputy mayor. Tweyanziza nnyo ssebo twaya abakulembeze bangi abagenda bakola kiki bwenyumirizaamu kukyokoledde abantu b'Ekigungu gyova kyenva kansala ssebo neyanza ebyo okusookera ddala mu kisanja kyange ekyasooka natambula n'ebibiina ebiwerako nga tulinawo enkola gyebayitanga waliwo grant yavanga mu gavumenti gyebayitanga Community Development Fund CDD. Tulina ebibiina bye twaselectinga ebiwerako ne bifuna ku ssente zino era abantu obulamu bwabwe bangi nnyo ne bukyuka. Nakola nnyo mu kiseera ekyo mu layini eyo. Mu kisanja kino mbadde nnyo mu byamasomero ebyenjigiriza era bwe twogera ku muluka gwo nga gwo ogw'Ekigungu nina abaana 28 abali ku ssomero ly'ayita Entebbe Girls y'abaana bawala bokka. Oluvannyuma lw'okutunira omwana ow'obuwala ng'alina okusomoozebwa okw'enjawulo ate nga jjukira Kigungu kiringa kizinga, abaana ab'obuwala okutambula nga bajja eno mu ssomero erya gavumenti ly'Entebbe Comprehensive nga kikaluba era nga tebamalaako. Kale nenkwatagana n'essomero nemba nti nina abaana besponsoring abaana 28, abamu bali ku senior 1, abalala batula senior 6, abalala covid ono yabakutte. Bwetudde Kigungu Primary School ninawo abaana abawera 45 nga abaana abo mbagulira uniform, mbasasulira ekyemisana nembawa n'ebikozesebwa. Mbadde ndi passionate nnyo mu bya enjigiriza n'okuyamba abaana batesobola. Ekirala kwe kulwanirira abantu abanyigirizibwa. Omanyi wabaddewo waliwo ebikolwa leero mu Uganda ebyokunyigiriza abantu naddala ku mataka, ebibanja n'okusengula abantu. Nyimiriddewo nnyo nabo, abamu ensonga nga ziggwerana mu kkooti. Ate waliwo n'ettaka erya Kigungu Primary School, omutuuze omwo ow'ekyejo yali yajja n'afunamu ekyapa munda mu ssomero
ensonga ezo nazo nenziyingiramu ne tugenda paka ow'omukulu avunaanyizibwa ku by'obugagga bya gavumenti ne tuteekayo okwemulugunya kwaffe era ekyapa ne kisazibwamu ettaka ne tuba nga twalinunula ku lwa public ne liba nga lyakomawo. Ekintu ekirala kyenkoze nyambyeko abaana okugenda mu byemikono ne bagenda mu technical institutes. Tulina n'ettendekero bayita Shoreline Technical Institute ekigungu nga nkwatagana nalyo nkunyonyola ku level ey'omuluka olwo. Abaana bangi basomye bayize okuzimba, okubajja, okukanika yingini, okutunga. Kati olaba nti abaana awasobola okubaako kayingiza buli lunaku ng'akajja emikono gye wadde oluusi nga tasomye nnyo kugenda wala. Bameka bo sponsoring program y'ebyemikono nga gwe kansala kubanga kansala sigimona okuteeseza abantu polisi ezigenda okubayamba naye otuwadde ku ebyokulabirako bintu ogeza ku sponsoring abaana kusoma okwa bulijjo bantu bameka abaana bameka bo sponsoring ku level ey'okusoma ebyemikono basobola kubanga nga twogera ku Muluka so Ssentebe municipality kakati ku level ey'omuluka jjukira nti abaana bano ku technical institutes tuyinawo abasomera emyaka 2 ne tubaawo n'abasomera omwaka gumu. Waliwo abagenda okukola kye bayita DIT certificate ne bano abakola UPT. Kati bazze bafuluma mu myaka egy'enjawulo naye nga bwe ntunulira statistics abaana abawera 40 bayise mu mikono gyange ku level ey'omuluka. Ate kye nnenyumirizaamu nti buli ayise mu technical school era tujja kufuna obudde tubakyalire bino bye twogera abantu baleme okulowooza nti bya bufuzi. Abaana beeyogerere babalage ne bye bakola. Abaana bano bali successful. Sente ezo zijjawa kubanga okusponsoringa omwana waliwo kosti yenkanya nga kansala bakansala bakibuga kyentebe ojjawa sente ezo so okusponsoringa abaana. Sebo webali nnyo webali ddala. Kyenkola nkwatagana n'ettendekero ne tukkaanya nti basasula sente mmeka nti basasula emitwalo 4 nentegeeza ettendekero nti mu nkola eya corporate social responsibility muyina okuddiza ekitundu. Omwana ono tusasule sente functional fees asobola okuba nga afuna emmere ng'asasula amasannyalaze era nga yeebaka kaakati agule ne course working materials. Kakati ekyo kyenkola ne wesa nti omwana eyandisasudde emitwalo 6 tumalira mu mitwalo nga 3 kakati oba 25 ezo nsobola okuyiiya nendaba nti omuzadde mugakati leetayo naabwe 10 nange kandeta emitwalo 2 omwana ono abe ng'akola ki ng'agenda mu maaso. Tweyanziza nnyo kansala Ssekyondo kansala waffe w'ekibuga era deputy mayor w'ekibuga ky'Entebbe. Ebintu nabwo babikolera biramu okusomoozebwa kikosanze nga 1 kansala akiikirira abantu b'ekigungu abatali bulungi nnyo mu byenfuna kubanga bali kumpi n'omwalo. Ekyokubiri ate akiikirira abantu ku municipality basuubira nti gwe deputy mayor nti wayinza okubayo eddene livaayo ate era mu kubanga livaayo ddene bakusuubiramu kinene nnyo okuveri okusomoozebwa kyoko mu kaseera kano koyisemera kubakusanga. Sebo okusoomoozebwa kwensinza okusisinkana mu kiseera kyange ekyobuweereza nti woofiisi zaffe ng'abakulembeze omala okubeera omukulembeze oba ogguddewo oluggi olwa buli muntu okukuleetera okusoomoozebwa oba okusobola oba tokusobola kubanga abantu abatulonda tebamanya nnyo nti eno ensonga ya kansala, eno ensonga ya meeya, eno ya mbaka parliament, eno ya LDC, eno ya DPC. Kakati ekyo kitusoomooza nnyo ate nga buli abazze abakusuubira nti guteekeddwa okumuyamba. Kati olumu bw'omulagirira wa gy'alina okugenda ayinza okulowooza nti omweggyeko. Ekyo kibadde kitusoomooza nnyo. Ekirala abantu batusuubiramu ssente bw'aba oluusi omuntu azze n'atafuna buyambi obwo bwa ssente enkalu muli abalowooza nti toyimiridde naye. Ekirala mu byenjigiriza kwe kubeera nti abazadde bangi abamu kati bo butuusa buvunaanyizibwa nti omwana kaabe ku ssomero, omwana wa gavumenti abe ku ssomero, tebansiba nti tasomye. Naye ng'ebyetaago ebirala omwana by'alina okuba nabyo ku technical school oba mu ssomero lyonna abazadde abamu obuvunaanyizibwa babuvaako. Ekirala waliwo ekizibu kyensanze nti abaana abamu benziza ku ssomero mbajje mu bino ebya child labor. Kakati nga weesanga nti omwana
baana bato ate bali mu kukola emirimu egivaamu ssente. Otegedde ajja kugenda bali ayanike katimba kasitaafu ne 3,400 okumuzza ku ssomero nga yakutte ku mutwalo. Luba lutalo lw'amaanyi. Kakati ng'olaba nti ekyo kitusoomooza ng'omukulembeze nandyagadde abaana bonna buli omu abenga asomyeko, buli omu abenga alinako kyakola. Ekyo kitusoomozezza nnyo. N'ekisoomooza ekirala nti abantu b'endaba abasinga okujja nga balina okusoomoozebwa abasinga bakyala. Kino kyongera okutegeeza nti nga bataata tulina okwongera okuddamu amaanyi obuvunaanyizibwa okuyimirira ne famirizi zaffe, tuleme okulekera nnyo bamaama bano buvunaanyizibwa. Ekyo nakyo nkirabye mu bukadde ke mmaze mu woofiisi. Bamaama ebiseera ebisinga babaawo nnyo naye bataata abamu obuvunaanyizibwa oluusi bajja ne babulekera bamaama. Deputy Mayor kansala waffe ate tulina okusoomozebwa okwakuba ensi okwa COVID-19. Ebiseera ebisinze mu ntebe mwe tubadde mu kuwangalira waliwo abaana essaawa ena bakola emirimu batalina kukola nga banoonya akantu akasupplementinga families zaabwe zisobole okutambula. Ebbanga ddene bali mazzi bagenda ku ssomero baakubwa kigungu. Akyo entebe yonna yafunako omujjuzo, abamu ne bava balina okusula ne bawuddamirwa abantu abo. Nteekateeka ki gy'olina ku plan 1? Ekisooka abantu abagowa amazzi ne bali babeera mu konga emisoli n'abo abaana ate abamanyidde ennyo essente akaseera kano kubanga balina okunya ku ngeri bayimiriza basupplementinga family zaabwe okubeera obulungi. Kikyo planning kati nga gwe abeera ku kintu ekirina nadde okusomoozebwa okw'amaanyi mu ngeri ez'emirimu. Ekisookera ddala abantu naddala abaana bali mu myaka emito omuli n'abavubuka, ekimu kye tuteekeddwa okuba nga tutwala mu maaso okukola n'okwongeramu amaanyi. Abaana bano twetaaga okubawa ebiseera mu kubaluŋŋamya ku byalina okukola lunaku ku lunaku. Twetaaga abaana bano okulondoola pulogulaamu zaabwe bwe zitambula. Bw'amaze okwanika obutimba agenze mu firimu, bw'ava mu firimu azzeewa. N'ekirala okusipootinga abaana abali vulnerable. Waliwo abaana abali awo nga ne bw'onooyagala aterere mu layini naye environment gy'abeeramu nga teziyinza mumusobozesa kukola ekyo oba kuvaamu muntu oyo gwe gw'olowooza anaaba omukulembeze ow'omu maaso, anaaba taata ow'omu maaso oba maama ow'omu maaso. Kati omulimu omukulu kuzooninga bitundu n'ogamba nti bannaffe ab'emisoli nti ebizibu ebiriyo abantu bali 800 oba 600 n'omakinga sure nti bazadde baabwe obengejinga ekisooka okubazzaamu essuubi kubanga kansala tolina busobozi bunasitwa family zonna ozireeta awaka oba oziwe emmere buli lunaku. Nakati n'abaana bano okulondamu abalabika nti batuuse mu myaka egibaako ne kye bakola okubayambako okwetandikirawo ku bintu ebiyinza okubaako ejjamba okuyingiza ku kasente n'okusunsula mu mirimu ki gye balina okukola ne gye batateekeddwa kukola. Kuba wadde ssente tuzaaga naye si buli mulimu nti omwana alina okugukola. Eriyo enteekateeka gy'otegeseewo nti wabeerewoko abantu abamonitaringa embeera eyo oba gwe kansala okikola n'abazadde kubanga abazadde esinga babeera bizi. Olina enteekateeka gy'otegeseewo mu kaseera kano eyamba okumonitaringa situation okubanga etambula normal. Kakati ssebo ate eno waggulu gyendi nga Deputy Mayor w'ebyenjigiriza waliwo NPO ekibiina omwegattira abasomesa ekya UNATU batwetera projekiti erwanyisa child labor. Kati ne tuzooninga ebitundu Kigungu child labor free zone na Kiwogo, Kitubulu ne Bugonga. Kakati nga tulinamu abakulembeze ku byalo ba coordinators betubanga tuwuliziganya nabo nga kuliko ne police ne LC ne ba counselors okulaba nti bw'olaba omwana ng'akola ekitali kituufu leka tumanye, leka tumuyambe. Era ekyo kituyambye nnyo bwe nzira ku muluka gwange nti obumenyi bw'amateeka buli wansi nnyo bwogeraganya n'ebitundu ebirala. Abaana b'osanga bakutte bannabo bubadiya onakubya akatayimbwa era nawe ojja kuddayo okola okunoonyereza nti emisango egifaanana bwe giti Ekigungu giri emeka mu mwaka. Kansala tuyanyiza mmeka eriyo kyotankwatiddeeko kyekyamazzi agajja negatabangu ekyo kyo nga kansala ne community eyo y'Ekigungu
mukikutte mutya? Amazzi gano agajja ne gatataaganya abantu baffe naddala emisoli kituufu kusomoozebwa kwa maanyi, naye omukisa oguliwo nti amazzi gaddayo misinde gy'amaanyi, kubanga ate okwawukanako n'ebitundu ebirala ffe gaali gajja kumpi gajja mu meters nga 600, naye olaba emisinde gye gaddirayo kati gyo mingi nnyo. Naye kye twakola, abantu bano bafuna awantu ewapangisibwa ettaka, oli n'ateekawo olusiisira lwe. Ettaka lino waliwo dialogue oba okukkiriziganya wakati w'abakulembeze ne ba landlords nga tuli wamu n'abantu bano. Twakwatagana n'obukulembeze bw'ekyalo naddala ekyemisoli ne tugamba tukoze tutya, ani alina ebibangirizi, ne tutunuulira amakanisa, ne tutunuulira abantu abalina ettaka eriri awo, n'abamu baayiiya ne banoonya amayumba ne bafunako we badda. Era ekimu ku kitusoomooza olwaleero kwe kulaba nti wateekeddwa okubeerawo resettlement. Banaddayo batya? Nze kati ate ekyo kye ntunuulira. Tulina okulaba nga tuyimirira nabo, kuba kati ennyumba zaanafuwa, ezimu zaagwa. Tulina okulaba nga tunoonya butya bwe tudduukirira abantu bano. Naye tugenda kukwatagana ne NGOs, waliwo ebibiina ne bamwoyo gwa ggwanga, tulabe nti amazzi bwe gaba gakalidde abantu bano baddayo. Naye right now tewali kyamaanyi nnyo kyobadde oyinza kukolera mazzi. Kansala webanye Deputy Mayor, naye wakyaliwo okusomoozebwa mu Kinera nti NEMA yajja mu kaseera ako amazzi bwe gabeera amaanyi, NEMA yajja ne bagamba nti abantu bano balina kuddayo. Ate empuya mu kwogera kwogamba nti tujja bazzaayo baddemu bafune okutuula okwa permanent nga bwe kwali. Temulaba nga mukontana nga kansala ne municipal council mugenda kubawo n'okukontana between mmwe wakati wammwe. Webale nnyo, webalire ddala. Mpozzi ensonga eno yeetaaga okutegerekeka obulungi nti ate keesi ya misoli ekigungu ate si ye keesi ya Namiro Swamp mu Lugonjo, kubanga aba NEMA ate bo basaavinga aba Namiro Swamp, naye ate emisoli tewaliyo notisi ya NEMA. Amazzi gagira bugizi ne gabeera straight, kubanga ne meters eza NEMA bagamba zirina kuba 2, ne wano gatambula meters 600. Kati keesi y'Olugonjo eyawukanamu n'ey'emisoli nti feri aba NEMA tebajjangayo kugamba nti oba abantu bano balina okuba nga bavaawo, kubanga eri wansi zaali nnimiro okutuuka ku nnyanja bwe yali ekoma, zaali nnimiro nga ze ziriyo ng'amayumba gali wala nnyo. Eno ku kkubo Deputy Mayor kinyambye okukwatagana n'abantu abawerako n'okuyiga ebintu bingi. Ku luno ngenda kujjanga ssentebe ow'eggombolola eya Division B LC3 eyokusatu 221 226 kuteekateeka kikokoze nga Deputy Mayor at the moment ate nga kansala okulabisa nti olina obuwanguzi? Ssebo, ekimu ku binkoledde ne binfuula ow'amaanyi y'engeri gye nkuttemu bannantebe nga bazze n'ensonga zaabwe mu woofiisi we mmaze emyaka 5. Buli muntu ansisinkanye muwadde obuyambi bwe kibadde kyetaagisiza. Ekyo kinfuddewo amaanyi nti bw'okola save buli yali asinkanyeeko Ssekyondo Deputy Mayor ng'alina ensonga agamba musajja mulungi era asooka okuyamba. Ekyokubiri, disipulini ng'omuntu mu nneeyisa, nti abantu abamu bafuna ebifo ebinene amalala ge gakulemberamu. Oli nalowooza w'amaanyi nnyo, nalowooza takyagambikako, nalowooza ekitiibwa aliba nakyo lubeerera. Nze kinnyambye okuba nti ndi wansi ddala n'abantu bange aba wansi, kubanga obulamu nange bwe nava mu background yange si abakamagagga nnyo. Bulamu bwaffe bubadde bwa ghetto, bwa kuyiiya osobole okubeerawo. Ekyo kinnyambye nnyo okumpa emikwano mingi. Ekirala eky'amaanyi ze bursaries ebikwatagana n'abaana okusoma aba university. Bwe ntandika okumenyera secondary schools mu Entebbe n'abayizi abali mu mikono gy'ofiisi ya Mayor ne Deputy Mayor bangi nnyo. Ate bursaries ne tuzigaba nga tewaliiwo ebuuka, kubanga omuntu ojja n'omuwa bursary n'atuukayo nga teriiyo, ne bagimu omwaka gumu ogwokubiri omugamba sasula. Ekyo tekibaddeewo. Ekyo ekirala nti bwe mbadde nkola emirimu sitaddeeko galubindi za byabufuzi nti onazze NRM
siina muwa service onaze FDC simuwa ensonga mbadde nga ngitunuulira nga bwozze nga solution yayo bweba weeri n'obuyambi obwo nga mbukuwa ebirala mbimanya luvannyuma. Akadira akafembayo oli bwa kibiina ki mu byobufuzi? Sebo ndi wa kibiina ekyamazima n'obwenkanya Democratic Party era kyekibye kaadi kwengenda okugira. Omukisa omulungi nti nagifuna njirina, nafuna omukisa nti bannange aba Democratic Party bandekera nempitawo nga sivuganyiziddwa. Omukisa gwe neebaze mukagurini akafe ka kiragala akafa ka kiragala bandeka nempitawo nga sivuganyiziddwa. Ndowooza era nga balaba olw'enkola yange eyeni. Tumaliriza programu ekugenda ubaka kibo ina yeri ya kukumiriza naddala abakulaba nga balimiddemu ntulina kusinga. Obubaka bwe nnina eri abatulaba ba Nantebe 1 Bannakigungu, Bannalugonjo, Bannakiwafu, Katabi na wonna nga Ntebe n'eggwanga lyonna ndowooza kuba bwe ndi omukulembeze oba oluusi bwa bonna. Obubaka bwe nnina tuli mu sizoni y'ebyobufuzi. Abantu bano kyenjagala okubasaba nti bwe tuba tulonda tulina okwetegereza, si kubuguma. Ekisooka Ntebe nga bwe mugiraba 2022 egenda kuba ndala, tugenda kuba tuli mu site. Kibayita site kintu kinene. Tulina okulaba nti tuba n'abakulembeze abali soba mu nkola y'emirimu, mu bwesigwa, mu kufaayo eri abantu. N'olwekyo bwe tuba tulonda ekyo tukyegendereze nnyo. Ekirala ffe wano weewaffe ebyobufuzi bino tebitulwanya kukutuusisaako munno bulemu, kukuba munno na kumutuusaako bulabe nti olwakabwe ng'ekyakagenda kuggwa tusigale wano nga tuli bawamu. Ekizibu ekiruma owa DP kye kiruma owa NRM nti bw'ogenda mu ddwaliro ng'eddagala teririiyo terijja kubula ku wa DP gwe NRM olufuna oba ow'FDC oba ow'ekibiina ekirala. Naye ate saavisi bw'eba ekoleddwa n'enzimba oluguudo nga ndi wa Democratic Party n'enzimba akatale oba paaka n'ebirala tebigenda kubeera bya yero oba bya bulu oba bya green, bijja kuba byaffe bannansi era tubeewo tubirekewo. N'olwekyo njagala okubasaba nti wakati w'omuyaga guno nga tutambula mu byobufuzi eby'enjawulo olwaleero tulina okumanya nti Uganda tekoma lwaleero. Uganda yeeyongerayo, ekigambo Uganda kisukka ku nze naawe ndaba. N'olwekyo bwe tuba tulonda twegendereze era twetegereze abantu abagenda okuba nga batambuza ekibuga ekidda. Mukama akukuume. Twebaza bonna abatulaba ku mukutu gwaffe gwa Ntebe 1. Programu yaffe eyitibwa Rooftop. Tunakyaliza era okukyaliza bannabyabufuzi nga mmwe okujja okutangaaza ku nsonga eziruma bannantebe na butebe tuyinza ozigunjoola. Tusuubye tujja kukyaza omulundi omulala ate obeereko ebirala by'okola ki by'otangaaza eri abo.